mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate bwachayiti chayiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugende maso no jega tako chigenda kuba kirundi nyo nekirala likinga video katona kolalero jagadde mbawe ku ddagala na dalango ino obuzibu okubeeranga tola babulungi engo ino obuzibu okubeeranga tola babulungi jagadde nkuwe ku ddagala ligenda kuba likuyamba aina ekizibu ekyo bantu bangi amaso gabasumbuwa nga tola bakintu kiri wala tola babulungi otunula mu white ofuna obuzibu okubeeranga otunule walala rino lwekyo njagadde kuwe ku ddagala lino oba tukiyite kale ekifu ku maaso ngo ine ekifu ku maaso kusookera ddala oyina okunywa amazzi gwe ayina ekizibu ekyo ky'okubeera ng'oyina ekifu ku maaso amazzi kintu kikulu nnyo beera ng'onywa amazzi tolinda nnyonta kumala kuluma nedda beera ng'onywa amazzi kijja kuba kikuyambako kati ekintu ekirala tekeddwa okufuna kamulali bukamulali obwo obutono funa bukamulali obutono nga bwengedde bulungi nnyo nkusaba obeere ng'obumira mira bumire gwe ayina ekizibu ky'okubeera ng'oyina ekifu ku maaso funa kamulali obeere ng'omira mumire osobola okubeera ng'omira bukamulali busatu emirundi ebiri mira bukamulali busatu emirundi ebiri olunaku ku makya singa obeera omaze okulya bulungi ekyenkya osobola okumirayo bukamulali busatu n'obumira n'ekawungeezi era n'omirayo bukamulali busatu obukamulali obutono ndoza mbutegeera obwo bw'oteekeddwa okumira bumire nga bwengedde bulungi nnyo bugenda kuba bukuyambako bulungi nnyo ku nsonga ey'okubeera ng'olina ekifu ku maaso kijja kuba kikendeera ekirala oteekeddwa okulya katunkuma katunkuma obutulo obutono obutulo obutono obulungi nnyo mu kulwagisa ekintu ekyo eky'okubeera ng'olina ekifu ku maaso fuba okulaba singa obeera osobodde ku kyenkya bakutereko katunkuma mu mmere eyo gy'oba ogenda okulya ekyenkya ekyemisana fuba okulaba ng'oliirako katunkuma obutulo obutono obwo sinakindi osobola n'obutokosaayo kaawo n'obeera ng'obulyako bugenda kuba bukuyamba bulungi nnyo nabwo bulungi nnyo mu kulwanyisa ekifu ku maaso katunkuma mwemanyiize naye okubeera ng'omulya kijja kuba kikuyamba bwe kityo bwe kiri eryo eddaga erigenda okuba nga likuyamba ku nsonga ey'okubeera ng'olina ekifu ku maaso likozese beera ng'olikozesa ligenda kuba likuyamba bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.